abakulembeze mu district ya Nakaseke bera likirivu olw'omuwendo gw'emirambo egizuulibwa mu ggwanika lya eddwaliro ly'e Nakaseke Egitaliko Bananyinijo. Goreti Mukagatalenga ye kansala omukyala akiikirira eggombolola y'e Butalangu neye wa Kyato ategeezezza nti kati emirambo enagyo egisuulibwa ku ddwaliro ery'e Nakaseke buli wiiki naye nga tegiriiko omuntu tegiriiko bantu bagiddukira. Mukagatale ategeezezza nti emirambo ebiri egiriwo kaakano gyasuulibwawo poliisi okuva mu ggombolola y'Ekinyogoga ate emirambo emirala ebiri gyasuulibwawo ku ddwaliro eryo gyasuulibwawo bannyini balwadde abaali bajjanjabirwa mu ddwaliro eryo olw'okubulwa ensimbi ezigitwala. Ono ategeezezza nti olw'ebbula ly'ensimbi ezeetaagibwa okukuuma emirambo egyo eddwaliro kaakano lyesanze nga teririna ngeri gye liyinza kuziika mirambo egyo ate nga ne bannyini gyo balabika tebalina nteekateeka za kuginona. Eddwaliro ly'e Nakaseke lirina emirambo ena ng'emirambo ebiri gikyabuliddwako bannannyini baagyo era nga waliwo abagambibwa nti bannannyini baagyo abaakubako ku masimu nga bagamba bagenda kujjo gikima naye katumaze nagyo ennaku nnya nga emirambo egyo gyatemaatemebwa mu ddy'engoma ne gireetebwa kabangaliza poliisi naye saawa eno nabadde mu ddwaliro eggulo nga tebannagikima. Emirambo emirala ebiri mirambo gy'abantu abaabadde abalwadde mu ddwaliro babadde ku bitanda nga abantu baabwe nabo tebannabajja kubakima. Ekivundu kingi ku ddwaliro e Nakaseke. Matovu ntumwa omu kubakulembera eddwaliro ly'e Nakaseke yategeezezza nti buli sabbiiti wabawo emirambo esatu egisuulibwa ku ddwaliro eryo ng'abasinga okukola kino ba mugombola y'Ekinyogoga kino nina engoma naye ng'eddwaliro teririna nsimbi zisobola kukuuma mirambo egyo. Ntumwa ategeezezza nti emirambo egitaliiko bannyini gyo gisinga kuva ku bantu abatomeddwa ebidduka n'abalala abatemuddwa. Ntumwa ategeezezza nti eddwaliro lisaasaanya ensimbi eziri emitwalo musanvu okuziika buli mulambo gw'omuntu ataliiko wa luganda lwe era kino kiwunzika kikosezza embalirira y'eddwaliro. Oluusi batuukira abantu baba avunze dda tebaleeta muntu nti ono yakafa baleeta abantu ng'oluusi bavunzeeko ennaku bbiri ssatu nnya teranamu ne muvunzeeko ennaku nnya kati omulambo ogutereka ennaku munaana maife eguba mwangu. It depending on how the body was. Waliwo ne gwe baleeta ne tugamba nti ono ye tebajja mukola ki mukleiminga ne tumuziikirawo nga mubi nti abantu bafaanana basatu from the same areas tubafunawo ne tugamba nti oba abantu bayinza okujja ne babakleiminga but they don't and they put a cost on each body to be buried. Ssentebe wa disitulikiti y'e Nakaseke Ignatius Komu ategeezezza nti ekizibu ekisinza okuvaako embeera eno be bantu abaleeta abapaka sokola mu faamu zaabwe ez'enjawulo mu disitulikiti eyo kyokka abantu abo olumala okufuna obuzibu gamba ng'okufanibwabulwayo abantu abayinza okubaddukira okubazzaayo gye baava. Ab'obuyinza mu kibuga Lukaya mu disitulikiti y'e Kalungu bazzeemu okubaga ku nteekateeka ez'okusaba gavumenti esomoze tawuni kansa eneefuulibwe munisipaali oluvannyuma lw'enteekateeka ezo okugwa obutaka gye buvuddeko. Omusasi waffe Nsubuga Musafaru kaatuwa ebisingawo. Mu kisanja kye kiwedde bakansala abakiika ku tawuni kansene y'e Lukaya bayisa tawuni kansene efuulibwe munisipalite era ne disitulikiti y'e Kalungu neeyisa ekintu kye kimu wabula enteekateeka eno yafiireyo waggulu. Wabula ku mulundi guno abakiise ba tawuni kansene y'e Lukaya abali mu kisanja kino bazzeemu buto ne bakakasa ekya Lukaya okusuumusibwa efuuke munisipaali. Meeya wa tawuni kansene y'e Lukaya Tamale Charles ategeezezza nti mu kiseera kino bali mu kaweefube ow'okuperereza ebitundu ebirala ebiriraanye Lukaya naddala omuluka gw'e Mukoko mu ggombolola y'e Bukulula gugattibwe ku Lukaya ekibuga kino kigaziwe. Bw'atyo ono kwe kusaba abali eyo waggulu ku mulundi guno obutasimbira nteekateeka eno kuuli. Meeya ono Tamale Charles ategeezezza nti singa Lukaya efuulibwa munisipalite ensimbi ezikola emirimu mu kitundu kino zigenda kweyongerako enguudo z'omulukaya zikubwe kkoolansi n'ebizibu ebirala bikolebweko. Ebyo nga bikyali awo Lotale Kirabu y'e Lukaya efunye obutimba bw'ensiri obuwera ddala 15,000 nga buno bugenda kuweebwa bamaama abazito mu kitundu kino eky'e Lukaya. Buno bagenda kubufuna ku Sande eno. Bw'atyo Meeya wa Lukaya Tamale Charles kwe kusaba abakyala abazito mu kitundu kino eky'e Lukaya okujjumbira bafune obutimba bw'ensiri buno naddala mu kiseera kino ng'enkuba etandise okutonnya. Nebaza kanso okuddamu kakasa okutwala ekitundu kyaffe munisipalite n'abannaffe abatuliraanye betwagala batwegatteko kuba mu luka ggombolola y'e Bukulula twetaaga eggombolola y'e okukolaganira na wamu nayo kulanga twogeza ku bunene bw'ekitundu kyaffe okugenda mu munisipalite. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Musafaru.
ekalungu mu Buddu. Abakulira eddwaliro lya gavumenti lya Mubende Regional River Hospital beralikirivu olw'eddagala ettono lye bafuna ekivaako abalwadde bangi okufa. Akulira eddwaliro eryo Dr. Paul Batibwe ategeezezza nti ensimbi ze bafuna okuddukanya eddwaliro ntono ddala kw'ogatta n'eddagala stronga abajjanjaba abalwadde bangi okuva mu disitulikiti okuli Mubende, Mityana, Gomba, Ssembabule, Kyegeegwa, Kasanda, Kakumiro ne Kibaale. Dr. Batibwe binabyogedde akwasibwa ebyuma esuuka bulangiti n'ebikozesebwa ebirala ebiweereddwa yombako mukyalo wa disitulikiti ye Mubende Hope Ground yanakazibwe okuyitimusa ebyobujjanjabi. Eddagala lyetaagisa nga libulawo omuntu ayinza okufa nina okubeerawo gyabagamba okufiirayo bana tusobodde naye okufaayo nireeta obuzibu abayita kakatono ketutera nkakasa bainti baganda okuyamba okulaba. Yombaka Hope Ground yanakazibwe ategeezezza nti awaddeyo ebintu bino okwongera ku mutindo gw'ebyobulamu mu disitulikiti ye Mubende era n'asaba abasawo mu ddwaliro ekkulu erye Mubende okwongera amaanyi mu mirimu gye bakola. Mubende Regional Hospital ne Mubende District y'esinga okubeeramu bamaama n'abaana abafa abazaalibwa naye mu byetwogedde okakasizza nti kino kyo tugenda kuba tukifuna era nsaba okutegeeza nti nange nja kubeeranga obudde bonna we neetaagirwa okuba nti nina kye nsobola okukola kwatirewo mu tulabe nga ddala eddwaliro lyaffe lino libeera ekifo abalwadde waawo tebabeera mu bulamu bweyagaza naye ate ekifo bakiyagala. Ekereziya Katolika yennyamidde olw'abakyala abagattibwa mu bufumbo obutukuvu ne batandika okumira empeke okwetangira okuzaala egambye nti kino kikyamu era kimenya ebiragiro by'Omukama. Bwe yabadde agatta abagole Emiroy Senkezi ne Tracy Precious Musimeta muwala we yali ssaabaminisita wa Uganda Dr. Livingstone Lwakanarugunda mu bufumbo obutukuvu mu ekereziya y'ekigwa ky'abajulize munyonyo Father Nsumba Lyazi yalabudde abakola kino nga beekwasa ebyenfuna ebidobonkanye nti battata n'ekitiibwa ky'Omukama. Zala abaana mba don't want my books to be like slippers or in that wati temwagala kuzaala abaana tumale mbateeka kepeteza fene mugende n'ozaala obaana kulifadha ekonomi yeekanamye bikigweka tonnafa otunyumiza eko fadha ekonomi yeekanamye kuba mwagala kwonoona baana omwana kulikyakabira ng'okireeta njagala ekigaali n'okireeta fe twavuga ku bigaali fe twavuga nga kugolo nakipiira n'okiteekamu omuti ne saidi tetwakula katusiri faaza nemwonoonye abaana you want to give them everything and then you're saying children are expensive. Father Nsumba Lyazi mugeri yemu yasabye abafumbo okweyisa obulungi okwangana ekitiibwa n'obutamalira misango mu kkooti n'abasaba bagitwale nga mu ekereziya. Omukolo guno gwetabiddwako Katikkiro yawumula ow'ekitiibwa Engineer JB Walusimbi, omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda yawumula ow'ekitiibwa Roteria Nelson Kawalya wamu ne ssaabaminisita yawumula Dr. Livingstone Lwakanarugunda. Mu byemizannyo ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere etuuse mu kibuga Dar es Salaam ekya Tanzania gyegenze okuzannya nayo mu mpaka ez'okususulamu ensi ezinakiika mu mpaka za Kyani ez'omwaka ogujja 2023. Ttiimu eno abakadde egakubye mu ku Peninsula Hotel era egenda kuzannya ne Tanzania enkya ku Sande nga 28 omwezi guno. Omupiira ogw'oluzannya olusooka ate okuddingana kubeewo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja mu kisaawe kya St Mary's ekitende. Omuwanguzi wakati wa Uganda ne Tanzania wa kuyita utereevu okuzannya mu mpaka ez'akamalirizo ezinabeera mu Algeria omwaka ogujja. Uganda nga tennagenda mu Tanzania yasoose kuzannyamu emipiira ebiri egy'omukwano ne Zanzibar era Zanzibar yakubye Uganda goro emu ku bwereere era Uganda yalemaganye ne Ethiopia nga mpa walengedde katimba ka munne. Omutendesi wa Uganda Cranes Milutini Micho Serodojovic yatambula ne ttiimu y'abazannyi 2-2 okuzannya ne Tanzania. Ebyonga biri bityo empaka za Premier League ebongereza ziddamu okuzannyibwa leero n'emipiira 7 ng'ogusooka ku 8:00 n'ekitundu Southampton egenda kutunka ne Manchester United. Ku 10:00 ez'olweggulo Chelsea egenda kutunka ne Leicester City, Brighton egenda kuzuzumba ne Leeds United, Man City egenda kwambalagana bukanzu ne Crystal Palace, Liverpool yakubulonda ne Bournemouth, Brentford yezuzumbe ne Everton, olw'okusaawa 1:00 akawungeezi Arsenal yakutunka ne Fulham. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja agundegunda omuteregga.